الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين baganda bange ababi n'abakyala bakuŋŋaanidde mu kifo kino assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tumwebaza owekitiibwa allah tabaraka wataala atufudde ab'omukisa netubeera nga tukuŋŋaanidde wano twebaza bakadde baffe abataddeyo amaanyi okubeera nga okuŋŋaana kuno kubaawo tusaba allah tabaraka wataala abeere nga basiima netwebaliza wamu bannaffe abaami n'abakyala bakkiriza okwanukula abategedde nti okujja wano kibakwatako era bakyetaaga tumusaba allah tabaraka wataala okwabadde okwetaaga kwabwe allah kubafulira okw'omugaso baganda bange enkuŋŋaana zino bwe ziti zirina ebyafaayo ebirungi eri obusiraamu bw'abangi abaami n'abakyala wane waffe mu Uganda waliwo abavubuka abato abatamanyi musingi nantandikwa yakukuŋŋaana bwe bati mulimu abaami mulimu n'abakyala nga bo bagenda okutegeera nga abasiraamu bakuŋŋaana nga bwe mukuŋŋaanye ne bawuliriza eddiini ng'eyogerwako ng'eyogerwako mu ngeri enneesimbu eteriimu bitege kaakati bo ne bakitwala nti embeera bwetyo bweri yatandika bwetyo era bwetyo bwegenda okufundikira fenna tetumanyi egenda kubeera nkomerero yaffe tusaba allah tabaraka wataala atuwe enkomerero nga nnungi wabula abamu abaluddewoko akaseera nga nze ate nga nnina omukisa mulungi oba oli awo kusinga ku mmwe nti nsibuka mu lulyo luwalimu ninako ekigazi kyentegeera ku byafaayo by'obusiraamu bwe Uganda Uganda okujawula ku mawanga amalala agali mu Afirika abasajja abaleeta obusiraamu Uganda tebaali basajja bawalimu baali basajja abalina obuufu bw'obusiraamu abalina nekyebategeerako ekitono ku busiraamu naye nga tebali butereevu mu basomesa ba busiraamu basobola okweyambisa ekyo kye baali balinako obusobozi ku busiraamu bwabwe ne bakyanjulira abaali abakulembeze be basinkana Uganda fi dhaaka azzaman ne batambula ne badda ewaabwe nga batulekedde ekiyitibwa obusiraamu naye nga tebatulekedde busiraamu bwennyini mukitegedde abooluganda nga batulekedde erinnya ly'ekintu busiraamu naye nga tebatulekedde busiraamu bwennyini ekyo nno tekiri Uganda yokka wabula kiri mawanga ag'enjawulo kyatuviirako okuwangaala nga tukolera ku bintu bingi nga tubiyita ddiini naye nga si busiraamu kiwa ennaku nga n'okutuuka olwaleero oluvannyuma lw'okujja kw'enkuŋŋaana bwe ziti ng'era bakyaliwo abakolera ku bitali busiraamu nga balowooza nti babiyitamu okusembera nabyo eri allah tabaraka wataala n'okumusinza
kale n'emyaka gyetoloola abasajja nga webali n'abakyala nga webali nga bali mu busiraamu naye ng'ennamula nnyingi ez'eddiini yaabwe gye balimu nga tebazimanyi. Ekiseera kyatuuka alhamdulillahi rabbil alamin ne wabaawo baganda baffe abaagenda mu mawanga ag'ebuwarabu okusoma ne beesiŋŋaananga kye baali bamanyi nti busiraamu e Uganda okusinziira ku kye basomye si busiraamu. Bwe batyo baakomawo mu mbeera eyali ey'obuzibu ne beekolamu omulimu ne batandika okwogerera mu matu g'abantu obusiraamu bwennyini obutuufu. Mu kimu ku nkunga mu nteekateeka ze baayitamu okulaba ng'ekyo kibbinkira n'okutuuka mu bunyomero bw'abasiraamu gye bali obw'enjawulo, mwe mwali okuteekateeka enkiiko ezifaanana nga luno. Abasajja bakuŋŋaane, abakyala bakuŋŋaane, obusiraamu butandika okwogerwako mu njogerako nga ya bwesimbu ate nga ntuufu nga bawuliriza. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nina okusuubira ate era nga kye kituufu nti oboolyawo okusinziira ku nniya zaabwe ennungi ze baalina, ekyo kye kyayambako okubeera nga enteekateeka yaabwe kati yasaasaanira eggwanga lyonna. Kubanga nze muzeyi Kakande ndi omu ku bawalimu abatalina kwesisigiriza kwonna, kusikatira kwonna, nga mpulidde nti egingi abasiraamu bagenda kuŋŋaana bajjukizibwe, basomesebwe, bayigirizibwe obusiraamu, ne balaba ng'ebigambo byange byetaagibwa ne bampita ne ŋŋaana. Sirimu abo. Naye baganda bange ab'ekitundu kino, ntwala omukisa okubategeeza nti enkuŋŋaana bwe ziti kati ziri mu ggwanga lyonna. Abasiraamu bakuŋŋaana ne beeyambisa abawalimu ababeera mu kitundu kyabwe oba ne bayitako naffe abali ewala nabo ne tugendayo ne twogera ebigambo ebifaanaganira ddala ng'ebigambo ebyogererwa mu maaso gammwe. Kaakati omulamu ogw'abooluganda mukulu nnyo, bw'abaawo agwanukudde n'ajja, kiba kyetaaga nti okumusaba alongoose nniya amanye nti kyaliko kyekituufu era amanye nti kyaliko takiriiko yekka era amanye nti kyaliko waliwo eno umma gye mulaba gye bayita addawatu asalafiya eyise mu mikono gy'abantu bangi, abasomesa baayo n'abayizi baayo. Waliwo abasajja bamaseeka baffe be naali badde nsuubira nti mu kaseera kano baali badde be batudde mu maaso gammwe nga boogera ku busiraamu. Yabatwala Allah tabaraka wa ta'ala, yasima Allah n'asalawo mu ngeri gye baagenda n'alaba nga balina komaawo. Kino kigamba bulijjo bawalimu bannange nti bannange mulimo gwaffenna okulaba ng'ebigere byaffe bisigala biyimiridde mu bufu bw'abakadde baffe abo nga tusomesa abantu obusiraamu ate obusiraamu nga butuufu biaunillah tabaraka wa ta'ala. Ikhtisaran, njagala kubajjukizaayo ekigambo kifunda, ekigambo ekyo nga kigamba wujubu tamassuki bilkitabi wassunna, wujubu atamassuki bilkitabi wassunna, obulaalike obw'etteeka bwa buli musiraamu yenna omwami n'omukyala okwekwatako Qur'an ey'ekitiibwa ne sunna z'omubaka Muhammadin alayhi salatu wassalam, obw'etteeka bwakyo. Ogwo gwe mulamwa gw'eddurusu zaffe zino. Buli muntu yenna atwagala okwo kwatwagalira, naye n'atukyawa atukyayira ku ekyo, twategeera nti tteeka buli musiraamu yenna okwekwatako Qur'an ey'ekitiibwa
nokwe kwa ataku sunna zowe chitibwa nabi Muhammadin alayhi salatu wa salam. Sicha che ya galiri. Sikuwe ya galira. Nti ayagade ye kwa ateku Quran ne sunna. Atagada mirenga alika. La. Teka. Okwe kwa ata nonywele radara. Ngonywele de kukoroan. Ngonywele de kubigambo vyo mubaka Muhammadin alayhi salatu wa salam. Tewali kubusa busa buruganda. Yenabe rakute obusilamu we. Nabufula ngesibuko masdar. Kwabu tambuliza. Abuso konkola mukulane nalio kakola. Abuso konkola musunna za nabbi alayhi salatu wa salam nalio kakola. Tewali kubusa busa. Yeye kagendo kufuna omugaso mbusilamu bwe obubadde busomese bomwali mugwensanza asomesa na buruganda. Mukitegeda buruganda. Okwe kwata ko Qur'an cheki. Njagala yo musilamu ambulile Qur'an. Qur'an cheki. Aru ambulira. Teka yo mkono waguru. Na Qur'an ge mateka ko musilamu. Na Kitabullah. Qur'an Kitabullah. Tufunyewe njaulu. Naam. Esewo. Bibigambo bya Allah. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Kakati itibaru. Oba ikhtibaru. Tujita amalu sana. Njagala mugende munyambe kubuli musilamu ye na. Sinsu nga mwami wa mchara. Agenda nonyeze ama kuruge chigambo. Qur'an. Qur'an uchitegezaji. Musoke mutegere kino sishebo shekhe nyamba. Kino chichino. Kino chi? Eno Qur'an. Eno si Qur'an. Wabula guno muchi? Mushafu. Qur'an yeruwa. Qur'an yeruwa. Bye bigambe bigirimu. Kino okuba ku suratu man. Suratu madha? Suratu al-Fatiha ila surati An-Nas. Nga nuskha bweti nga bweri baguita mushafu. Ame bigambe birimu bibaitachi bibaita Qur'an. Al-Qur'anu hadha kalamullah. Qur'ane bigambo bya Allah tabaraka wa ta'ala. Nga masdaru min maswadiri at-tashri'i. Nga yensibuko musibuko ezijibwamu amateeka abasilamu bonna kwe bakolera obusilamu bwabwe. Mukitegedde bwe tuba twagala okukola obusilamu ne tutandika okumagamaga wawe tugenda okujja kye tugenda okutambulizako obusilamu tusoka mu Qur'an. Kitegerekeza. Tusoka mchi mu Qur'an. Bwe tumala okufuna etteeka lyonna mu mateeka agali mu Qur'an. Etteeka eryo nga litugamba nti kino kikolebwa bwe kiti. Tetwetaaga kumagamaga eri kirala kyonna. Kubanga tufunye namola y'ekintu ekyo nga tujijja mu nsibuko. Emu ku nsibuko ezivaamu amateeka. Abasilamu kwe batambuliza obusilamu bwabwe. Kitegerekeza.
bwetube akone teka lye twagala netumagamaga nga mu Qur'an teririmu nga tugenda bigambo bya Nabi Muhammad as-sunna sunna za Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam zinonyezebwa mu ngeri bbiri engeri esooka kibaita as-sunnatu al-qawliya ekigambo kya Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam bwetumala okusisinkana nga waliwo ekintu kyonna nga Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam yakyogerako naye nga mu ngeri y'okukyogerako yali akyogerako ng'obusiraamu tetwetaagayo nsonga ndala yonna kasita tupakinga ku kigambo kya Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam awetunywerera tuyinza obutakisanga bigambo bya Nabi naye nga kiri mbikolwa kitegerekese kibaita as-sunnatu al-fi'iliya sunna yekikolwa bwetumala okumanya nti waliwo kyonna ombaka kiyakola netusanga obujulizi nga butulaga nti kino Nabi yakikola bwati ekyokulabirako okulya Nabi yaliisanga mukono ki khalas bwetumala okusisinkana nti ombaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yalya naye yaliisanga mukono gwa ddyo tetwetaagayo magezi malala tetwetaagayo bigambo bingi tetwagala kutetenkanya tuyimirira ku kikolwa kya Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam nti Nabi yaliisanga omukono gwa ddyo ekyo kiriko bibiri kiriko kuba nti Nabi yaliisanga mukono gwa ddyo ate Nabi n'atusomesa okuliisa omukono gwa ddyo arwa ayina obujulizi nga Nabi bwatyo byatugamba arwa eddiini bagisoma bwe batyo tutera olume tubabuuza mfadal sallallahu alaihi wasallam omwo mulimu sunna satu sunna esooka yeyokugamba ati bisimillah samillah Nabi yali alina omwana gwayigiriza mu baana abato abawangaliranga maka ga Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam Nabi yamugamba ati samillah gamba ati bisimillah Yesu ne soka wakul biyaminika yaminu yarua yaminu dio yarua masha Allah kitegeza nti okulya kwaffe n'okunywa kwaffe omukono gwe tweyambisa ku bibiri ebyo gwe mukono gwa ddyo kyekyali ekikolwa kya Nabbi ate kyekigambo kye ng'asomesa abantu ba ummai bwe kiba nga Nabbi Muhammad ekyo kyeyayigiriza omwana omuto kati ategwa omusajja omukulu omukadde ngaza lidhalika ujubu tamassuki bilkitabi wassunna obweteeka obulaalike obulagire nga si kyeyagalire oba okwekwatako Qur'anu n'ebikolwa bya Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam yagamba Allah mu Qur'an wa atasimu ekigambo al i'tisamu ye muradifu ye kigambo atamasuku kitegerekese Allah yagamba nti wa atasimu mwekwatire eddala munywerere eddala bihablillah hablu Allah yali ategeezaamu ki yali ategeezaamu Qur'an
aeno abantu batera nyo kujikozesa atenga sinsobi ngaba kumakuma abasiramu okubeera awamu olwakatundu akali yonga kagamba nti wala tafarraku temwawunga kutemwaukananga ne alhablu hablullah Allah jatugamba nti mujje kwateko yali ategeeza mu Qur'an na tugamba nti wala tafarraku Qur'an eyo temugezanga ko kujawukanako kitegerekeze emitawana jonna gye mulaba egiri mu Isilamu bano bali saidi bagamba kino bali bali jindi bagamba kino etabu yava bagano okuderi Qur'an bagitunulemu eberenga yeyo kesho bolo kuhalla okujanjaba kibafunye ko butakanya songa amateka ga Allah mu Qur'ani mwigali manjiko ngagalaga okuzo obutakanya bwaffe ere Qur'an ekitibwa al i'tisam atamasuku bil kitabi okwekwatako Qur'an okujinyweza okujinywereza ddala amurun mafurudun songa ndalike si akiyagalire ebanga lyo marango roza nti okwekwatako Qur'an ne sunna ikhtiyariya nti kintu kya kweronderawo boyagala okolekyo batoyagadde nedda tosobola kufuna bulungamu tosobola okutusa ngokiriza nti obulungamu bwange buli mukwekwatako Qur'an na bigambo bya Nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam tubasubide aburuganda ekyo kukitwalanga kikuru nokukisako mulaka Ali Imran aya 13 wa atasimu bihablillahi jami'an wala hablu kitegezachi hablu kitegezachi hablu muruwarabo ruokunguru kitegezamo omugwa naye nga Allah yali ategezachi yali ategeza Qur'ani mujye kwateko ekyo kye kigamba abo wali mukebajja muteeka ereyo aya ngevamu obwetteeka bw'okutulagira okwekwatako Qur'an ekitiibwa aya yokubiri Allah yagamba subhana wa ta'ala suratu az-zukhrufi amakumi ana musatu suratu madha az-zukhrufi bino mubere nabyo bikuyambako edda nga tukyali bavubuka bato bwe twajjanga mu nkiiko bweziti twaberanga n'ebitabo twaberanga n'amakalamu mwe tuwandiika ebigambo by'abawalimu ebyetaaga okuwandiikwa kubanga umma y'obusiraamu eno naddala wane waffe Uganda obwetaavu bwekyayina bwe bw'abawalimu abayimirira okusomesa abantu ebintu ebituufu n'engeri gye bateekeddwa okubissaamu mu nkola abamu banoonya mannya abamu banoonya bitiibwa abamu banoonya emigaso emirala kyokka nga tekiteeba mu ddiini ne babula n'okubuza ne bakola batya ne babuza Allah yagamba subhanahu wa ta'ala ng'agamba nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam neyatenga naawe agamba yagamba fastamsiki billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin mustaqim bwato byagamba Allah azza wa jalla Allah yagamba ngagamba mpaka Muhammadin alayhi salatu wassalam nti Muhammadi wekwatire ddala wenywereze billadhi uhiya ilaika kwecho ekikusibwako yali ategeza ki Allah tabaraka wa ta'ala yali ategeza Qur'an nagamba Allah mu Qur'an ebanga lyo maranga wekote ku Qur'an ngabuli kyonna kwokolera obusiraamu bwo e Qur'an ye kurungamya yagamba ati innaka ala siratin mustaqim ekubo lyo bero kutte dibera gorokofu dara bi'auni llahi tabaraka wa ta'ala eteke lyo kusatu bana mateka ngawa mungiri ya ijimaliya nduri kastofu ne sura ne namba daye insha Allah ta'ala isemu kumaso nabaga nti omusiramu atulakao
ngaine ensonga zeddiini zaateekateeka. Osobola okugamba nti nze siri muwalimu. Mwalimu kitegeddeko nti waliwo omuntu agamba nti okubeera omuwalimu kisiraani. Mwakiwulirako ekyo? Sina gasomesa mwana wange buwalimu. Agenda asikira amayute g'abajjajjaabe, abakadde abaayita abaali abawalimu, batwala omuwalimu kintu kya wansi. Era nawulirako obuwala obutoototo buno bwaki kiwale, nga kagamba nti nze sisobola kufumbirwa muwalimu. Okufumbirwa omuwalimu oba weesudde mu kuzikirira ng'olaba. Nekasome teeka nga ligamba nti wala atoloku be aidikum ila tahaluka, temwesulanga mu kuzikirira nga mulaba abawali mu bisiraani byennyini ebiri awo ebifiini. Allah senga saali muwalimu naali kirowooza bwentyo. Kubanga ku muntu nga entegeere yeesembedde mangu kumpi naye, mwangu wakola ki? Wakikakasa. Era senga nali siina mikwano gyange bawalimu, naali kirowoozezza bwentyo. Naye abawalimu basajja ba buvunaanyizibwa. Tusaba Allah kibakuumire. Simanyiyo Allah yagamba waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Yagamba Allah tabaraka wa ta'ala mimulowooza nti ani asinga okwogera ekigambo ne kibeera kya mugaso okusinga oyo ayita abantu okubaza eryani eri Allah tabaraka wa ta'ala. Abantu we balinga bagulumiza abayimbi era wano waliwo muyimbi nga namala abeera ng'ayina eyo gy'agenda eyo ng'aserengeta eyo, ne wabaawo amwogera nti gundi wuli okugeza ngaani mumumbulire mwogere nammwe nga muyimbi ki eh? Ngaani Bobi Wine nti wuyo ayita awo agenda eyo wanonyiza obutafisaawo muntu mundekera ngato. Naye ngeri ki kyagenda obagamba eh? Obubooziboozi obutagasa. Allah, ekisooka okunyumirwa obunyumirwa obubooza obwo kikumala okuba nga oyina ekikyamu ku mutwe. Obaako ekikyamu. Bwe kiba nga toli mweteefuteefu kubeera muwalimu, kale bino oba nabyo obeere omwalimu w'amakaago. Otuleko n'abaana bo bagee ti bannange tteeka omusiraamu okwekwata ku Qur'an, tteeka omusiraamu okwekwata ku sunna n'azinywererako. Omwana omusomere tteeka. Allah yagamba mu suratu Aljathiya aya 18 yagamba Allah tabaraka wa ta'ala thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwaa alladhina la ya'lamun. Bwato bwe yagamba Allah tabaraka wa ta'ala yali abigamba nabi Muhammadin alayhi salatu wassalam, yali amugamba nti Muhammadin oluvannyuma ja'alnaka shari'a, twakuteera wa amateeka agalamula ku buli nsonga yonna. Muhammad nga makulu Allah ategeeza nabbi Muhammadin n'abantu ba ummaye, twabateera wa amateeka agalamula ku buli nsonga yonna fe, lwakuba bannabyabufuzi tebatweyambisa. Naye senga baali badde batweyambisa kale, twali baluŋŋamizza mu bintu bingi. Kubanga byonna mu Qur'ani mwebiri, Allah agamba nabbi Muhammad fattabi'ha, amateeka ago g'oba ogoberera ge twakuteerawo. Amateeka agali mu Qur'ani g'oba ogoberera musiraamu munnange, kubanga Allah yagasawo tabaraka wa ta'ala wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, togoberera endaba y'abatamanyi.
kigambo kya Allah tabaraka wa taala ngakuwa ngampa ngawa nabbi Muhammad ne basahaba kiche batekeddwa kora kugoberera amateeka ga Allah tabaraka wa taala obuta kyusamu mbagambi awo fewe twasibira awo wetwanywerera atwagara atwagalira atuchawa atuchairao bwetwamala okwetegereza ebiwandiiko ebitukuvu twesingana nga teeka buli musilamu okwekwatako Qur'ani ne sunna kyobola banga tetugonza era waliwo abantu abatya okutuyita mu durusu zaabwe ekikula obakaluba nnyo tagonza namu abantu bagondezaamu ku ddiini nirema kaluba niboruja haram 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 tugambe kinga Allah agambye nti haram tugambe nti halal gwe kibanga Allah agambye nti music haram kyetujogamba abantu tetujja kubagondezaamu gwe kibanga Allah agambye abakyala nti bebikkirire kyetujja kugamba abantu tetujja bagondezaamu gwe kibeera nti nabbi asomesezza omusajja nti kendeeza engoye kyetujja kugamba abantu tetujja kugonzaamu awo wetwasibira ekyo kyekigambo kyetwakkiriza buli atwagala atwagalire ku ekyo n'atukyawa kw'abantu kyayira nze nawulirako abamu nga bategeka eddarusu kati ngegenda kuba mbaki kiwale kati bakubaganya ebirowoozo nti kakando yajja asomese ku basiraamu olinaga nti mutuse darasa yonna mujoonoonye mujoonoonye okujjako nga baki kiwale tebajje kuba baki kiwale baagala nnyo obusiraamu obwaki obugonzeemu obw'oluwewere bantu bagondezaamu nolima kubakaluubirira nnyo oh masha Allah tabarakallah bantu bayononese kutuuka kwekyo nga baagala nobagondeza busiraamu omuntu yenna ayagala obusiraamu obumugonderezebwamu agende jjajjaawe alaliko obubwe obwammwe obwa famiri nti obusiraamu bwe famire yewaffe okusinziira ku jjajjaffe nabbi waffe butugamba kino kitegerekese naye buli lwajja mu busiraamu Allah bwe yalalika ku nabbi Muhammad nabbi naamala emyaka 30 emyaka 23 ng'abusomesa bwe tunaabikkula ebiwandiiko bwe tujja okugamba waqulil haqqu min rabbikum faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur inna a'tadina lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha ngabo yagamba Allah tabaraka wa ta'ala mu Qur'an eyekitiibwa obudde bumpeddeko hadithi yaffe zigenda kuba bbiri biaunillah bwaliba Allah mpangaziza mu daruswe eno bweti ababadde omulambe we nnaakoma wansi w'ekigambo ekigamba ujubu tamassuki bil kitabi wa sunna kajogijogi w'ebigambo ye darusu esaawa temmala ebiri tezimmala esatu tezimmala olunaku terummala n'ewiiki temmala obudde bwonna nsobola okubulya ne buggwaawo nesigala nga nkyabanja obulala nga twogera ku ekyo amateeka mu Qur'ani gajjudde tutoolako butoozi ebigambo bya nabbi Muhammad bingi tutoolako butoozi nga bitusibako lwa mpaka okwekwata ku Qur'ani n'ebigambo bya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam Ibadu ibn Sariya yali sahaba wa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam atunyumiza nti swalla bina rasulullah alayhi salatu wassalam yatusaza ombaka wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin olunakurum nabbi teyainanga durusu za rubeerera tikumalibi kusubuhi kuzukuli
mukitegera buruganda wabula lwe yajjanga okusomesa abantu yayogeranga ebigambo wallahi alayhi salatu wassalam. Ombaka Muhammadi nga sahaba wagamba tyombaka Muhammadi naberanga akbala alaina yali atunudde eri eswala ewedde atodde salaamu nakyuka nayolekera abasiraamu nabatunulira alayhi salatu wassalam. Sahabi agamba fawaadhna mawidatan, ombaka Muhammadi alayhi salatu wassalam natubulirira bannanga olubulirira, yagamba shekhe oba sahabi dharafati minaha aluyon, olubulirira olwo nga terukoleka ziga mutwe eri abantu abatalina bukkiriza bukabako kulwa Allah tabaraka wataala. Era nga agamba nti nze sikaaba. Twali muzikiti ogumu sheikh omuna gyasoma khutuba, bwagisoma yali asomesa kufa. Kakati bambi nawuliranga ebigambo byennyini byayogera bimukutteko natandika okaaba maziga. Kati omuvubuka omu mubavubuka abali muzikiti yali ali kulaini eyemabega ng'eriyo munnamuli maaso, kati munnono nga gwe ninaani, kyava mukonako bwati namugamba ti ayogedde byaki ebimukaabya. Muli dabayai yali birese. Kati eriyo abantu nga bwe batyo, naye sahabi agamba nti ombaka Muhammadi yatubulirira alayhi salatu wassalam olubulirira olwatuyungula amaziga bali basajja bakkiriza. Omuntu yenna akaabako olw'ebigambo by'eddiini nga byogeddwako kabonero ka bukkiriza, neriyo atakaaba akaabira omukyala nga amukyayi n'asuubiza nga bwatayinza kuva mu nsi okujjako ng'amuyina. Omukyala akaabira omusajja naye nga ne bamusomera ebigambo bya Allah bifaanana bitya, asigala ng'emmese enkwatire kamasu ng'ali bw'ati khalas tawuliranamu. Yagamba sahabi radiyallahu anhu wajilat minaha alqulub, nejiberanga emitima ebigambo bya nabbi ebyo byateeka mu mitima gyaffe okutya, tuwuliranga tutidde nnyo. Naye sahabi ebigambo ebyo ebyayogerwa nabbi Muhammad ebyabakaabya emitima ne gitya ate teyabitugamba muhadithen. Sahabi agamba bwe tumala okuwulira nabbi Muhammad nga bwatyo bwayogedde, faqala qailun, kyemwava muvaamu omugambi muffe nagamba nabbi Muhammad ti ya rasulallah kaanna hadhihi maw'idhatun muwadda'in, kuno kulinga okubuulirira okutusiibula olabikaogenda ya rasulallah olabikaogenda. Sahabi agamba ti omusajja nagamba nabbi Muhammad tukusaba otulamireyo ekigambo, kiki kyotulamira omubaka wa Allah alayhi salatu wassalam? Nabbi kyava bagamba ti usikum bitakwa llah, kyekigambo ekisooka mbalamira okutya Allah tabaraka wa taala. Ekyokubiri wasamui wataa, mbalamira okubeera abawulirize ennyo ebigambo by'abakulembeze bammwe kyeyali ategeeza nabbi Muhammad wataa. Era mbakubiriza okubeera abagonve eri abakulembeze bammwe. Nabbi n'agamba alayhi salatu wassalam wa inna abdan habashiyan, ne bwekiberanga muli wena nabbi agamba ne bwekiberanga omukulembeze abakulemberanga muddu ate nga muddugavu, muteekeddwa okuba abawuliriza ate muteekeddwa okuba abagonvu. Nabbi nabagamba fainnahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, bwato byagamba nabbi Muhammad kyanaaba awangadde mumwe ajja kulaba enjawukana
zijja kubeera nyingi, bantu bajja kwawukanira mu ddiini. Onaayogera kino oli ayogera kiri. Nabbi n'agamba abaswahaba, fa alaikum bisunnati, wabula mbakubiriza okufuluma mitawaana egyo gyonna mudde ebyenkola yange. Fa alaikum ai tamassaku bisunnati, mwekwate ku nkola yange nga nabbi agitusibako lwampaka. Oba twagala oba tetwagala, tuteekeddwa kudda eri sunna za nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam wa sunnati lkhulafai almahadiyina arrashidina, riwaya gye nayiseemu bwetyo bwe yagamba. Nga nabbi atukubiriza okwekwata ku nkola ya Abubakari ne Umar ne Uthumani ne Ali radiyallahu anhum, nabbi n'agamba tamassaku biha, enkola yange eyo n'ey'abasajja bange mujyekwatengako. N'agamba tuwaaddu alaiha binnawajidh, mujirumeko n'amannyo gammwe ag'amagego. Nabbi n'agamba alayhi salatu wassalam wa iyakum wa muhdathati lumur, mwewala okukolera ku bintu ebizuule mu ddiini, mwewala okukolera ku bintu ebizuule mu ddiini. Nabbi n'atugamba alayhi salatu wassalam nti fa inna kulla muhdathatin bid'atun wa kulla bid'atin dalalatun, nga bwe yagamba omubaka Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ujubu tamassuki bilkitabi wassunna, obwetaavu abooluganda n'obwetteeka n'obulaalike obw'okwekwatako Qur'ani ne sunna za nabbi Muhammad, kitwale nga kikulu insha allahu taala. Kyekiteeka enjawulo wakati w'omuntu ategeera obusiraamu ntegeera nga ntuufu n'abutegeera mu ntegeera etali eyo. Omuntu atategeera busiraamu ntegeera ntuufu, ebya Qur'ani etafaayo. Nawulirako omu nga agamba ti muleke nammwe, buli kamu Qur'ani Qur'ani Qur'ani, nedda bwe bagamba nti ekyo kya mu busiraamu ekyo kiba kimala. Oli kasita agamba kya mu busiraamu kiba kimala, kiba kuba bwe kitya abooluganda. Tewali badde ensonga lwaki Allah yasa Qur'an, tewali badde ensonga lwaki Allah atuma omubaka. Buli muntu yalikedde bukezi ku makyanga ayiya nga ateekawo nga ayiya nga ssaawo, abantu nga bakola ekyo. Ne Allah yateekawo Qur'ani n'ateekawo sunna, n'atugamba ati omwo mumuteekeddwa okujja eddiini yammwe. Buli lwe weekwata ku Qur'an ne weekwata ku sunna kyokola ebeera ddiini. Buli lw'ova ku Qur'an n'ova ku sunna za nabbi Muhammad n'otandika okukola ekintu ekitaliko Qur'ani na sunna nga bikiruŋŋamya, eyo ebeera ddiini yo oba gwe wagijjako. Tumusaba ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala bere nga atukumira abooluganda obusiraamu, niwo obusiraamu obw'omugaso, bwe busiraamu obuggibwa mu Qur'an ne sunna z'ow'ekitiibwa nabbi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Jazakum llahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tumweyanziza Sheikh Jajja.